Yes. Mukaifuwe, oko teketeke uzanyiru waka malirizo. Ule mpaka za masaza ga Buganda, ezo mwaka bidi abidi mwebidi. Olugeno kuzanyivwa, kulomu kaga, kuchisawe, echa mtesa tu Memorial Stadium. Ewa nkulu kuku. Umubaka achikile chibuga chentebe. Kakembo maiko mbote kamwa. Adukile timu ya saza ya Busiro. Nensimbi. Okujia ambako. Okwete kateko obulu unji. Onensimbi zino. Azikwazo mami wakabaka. Amlamulida ko esaza ya Busiro. Sebo wana Chiberu Charles. Chisirinza. Bampade emitwaro nkaga mugumu. Era ne bagamba kabaddeyo. Basobolo kubera nga bongera kendala. Nyingi mituwali nkaga mwogumu, zonzi funye zizi no. Sebwana Chiberu Charles Chisirinza, akubizaba na Busiro, okongere kuwayo eri timu yabwe, wabanga bagala, okuwangule chikopo. Mumazima, tukoye jogo jogo lya Buddu, tukoye jogo jogo lya Bamasazaga na Mbalala, twagala na fe, twevemu, tusobolo kubera nga, tuwangule chikopo chino. Ababaka wa fe mwenna mwenna, naba na Busiro mwenna mwenna, mbasaba kwata koli na okalete tusobola kubera nga tuwa timu ate huna lebuka kembo Michael mbate kamwa mukogera kinaffe akubiriza abantu ba Busiro okugula tiketi mbudde okugende wankulu kuku okuwagira timu yabwe tiketi tuzugule mu bungi nena abakubidde omulanga ne bade ku radio jo buli ana kyali na ne basengira 10 rulete Busiro kuluzanya runo egena kutukana timu ya Buddu erango mpira guno gugenda kulagiba butelevu wano ku BBS Terefayina. Mutimo gwa mulungi nyo mwongere kutambula nagwo era ntegeze dwanti onako.